Echiriwo. Katandikirako ku mukulu walo lutalo luchagenda maso still. Otalo wa bigambo luli ku wakati waba wagizi bacha akulanyi echo kimu. Bana struggle abagala obuwanguzi. Then otalo lali wakati wacha akulanyi still ne Supreme Court. Olutalo lwa amanyi. Ekisoka kya byonna obuzibu buva ku ki? Obuzibu buli ku Kyagulanyi kutwala musango mu kkooti. Yatwala musango mu Supreme Court ng'ayagala kkooti erabike nti esalawo eggoye ku kavuyo ko n'akalimbi y'okulonda. Ensonga y'okulonda emivuyo gyonna girimu mwabimanya bulungi nnyo n'ensonga Kyagulanyi ze yawaaba zonna mwazitegeera. Kati obuzibu bwe buvudde entalo zonna zitandikira ekisoka kya byonna Kyagulanyi agaba mu budde butono okuwaaba. N'atawa obujulizi bumala. Buli wabadde ng'asaba kkooti emwongereko emukkiriza ayongereko ku bujulizi bw'alina kkooti ng'egaana. Kkooti ng'egaana. Ennaku ezo Kyagulanyi yayogera ebigambo bingi n'abikasukira abalamuzi b'oku ntikko ng'abagamba nti balina okusala ebintu nga besalira mazima, otherwise kkooti ya Bannayuganda egenda kulamula singa banaba tebakoze bintu bituufu. Kakati omulamuzi Ssaabalamuzi Owiny Dollo yatabukidde Bobi Wine eggulo n'amugamba Bobi Wine mukulu lekera okuyisa olugayo mu kkooti, lekera okulaga nti gwe mukambwe asinga, lekera okulaga nti gwe asinga obusungu. Bwavudde ku ki? Ku mivuyo egiriwo. Ennaku zino zonna zonna Facebook ebadde ekolokota nnyo abalamuzi bano nga tebabali bulungi era ng'owulira ebigambo gwe tugenda ku blackmailing, gwe tugenda kukola bitu. Ebigambo binyo mu kkooti ebikasukibwa wansi ne waggulu buli omu akasuka omuliro. Kati Ssaabalamuzi yanyiize eggulu oluvannyuma lw'okubanga amaze okukikkaanyaako ne banne nti obujulizi 127 Bobi bw'abadde ayagala okugattako baabadde babuganya okubuyingizaawo era nga babugobye nga babaganya okubupaatiikawo nga babadde bawagala obuleeta ne banyiiga. Omulamuzi n'abagamba nti mulaba nti kkooti tegenda kusala mazima mugende ku plan B. Yamugambye mukulu ssebo, bw'obala banga kkooti tegenda kusala mazima twesonyiwe ogende ku plan B oyiye ebirala. Era yamugambye nti sikuyitangako mu kkooti, sigema nkooti jangu mu Supreme Court gye waba omusango tetukuinvitingangako. Bw'obala banga kkooti tegenda kusala mazima bwe mamuwulira nti kkooti mugyeraliikiridde, kkooti mugitundula emivuyo egiro gibeeramu n'ebirala, temuddamu kutukola ki? Kutukoya omusango muguwithdrawing mugende ku birala. Oyo yabadde Ssaabalamuzi yennyini ku Supreme Court ye yatabuse ng'agezza okubanga akasukira Bobi Wine omuliro nga replyinga ne ku ebyo ebigambo Bobi Wine byabadde agezza okubanga agenda abawerekereza ennaku zonna eziyise emabega. So aba balamuzi b'oku kkooti bwe batya ensonga bwe bagiyimiriza era embeera bwe batyo bw'eri currently obwekitegeera kati. Bo bagamba nti ekisooka waayita omusango mu kkooti tetwesiga. Bobi Wine bagamba nze sibeesiga olw'ensonga mukolera musajja. Mwabadde mu State House juzi temukyasala mazima. Kwegamba byewuunyisa. Bw'owulira ku kambi ya NUP bakugamba nti baloopa omusango guno mu kkooti tebasuubirawo kirungi wabula baagala kulabisa gavumenti ne kkooti nti byasa tebirina maki. Jjukira omusango guno ogenda kusalibwa ng'ennaku z'omwezi 18 wabula gujjudde amakoona obulipo n'amakuuli wakati we yawaaba eyawawaabirwa ne kkooti mwe yawaaba zonna waliwo embirigo n'embiri ey'amaanyi. Tetumanyi nsonga z'abantu gye zigenda kuggwera. Kale nno nze wasomanirwe banyokwanga mutugoberera.